Omuwa amaje ga SFC ye omukulu Alien Skin atemwatu atandike okumera amapati n'okulumba ekibiina ekya NUP bannayuganda beeyongedde okumulabula olw'ensonga nti baasi gye yalinnye y'amagye. Bwino azuuse nga omukulu ono alina enkwaso nnene nnyo mu kibiina ekya NRM era nga mu mbeera eyo ne security bulijjo gy'agamba nti na top security ate mwatu sibaana nga buli omu bw'abadde alowooza nti nga bano baatambula nabo bannayuganda be bazze balowooza nti bakifeesi oba babbi wabula ayina amagye ayina amagye ga SFC agamuweebwa ate mwatu okuba nga gamukuuma n'okuba nga bwino omulala azuusa alaga nti mukulu ono bamuwa Range Rover Sport era nga mwatambulira naye nga bino byonna obikola bayagala ate mwatu abayambeko okussa amaanyi n'amasannyalaze Bobi Wine gayimiriddeko okubanga bannayuganda bonna bamukkiririzaamu era ng'ate bamuyita omukulembeze waabwe Alien Skin anaamalako oba nedda kubanga bangi baabateddewo okusuula Bobi Wine tuze tulaba waliwo Nobert Mao ne wajja batamala emirundi junior ne wajja batamala emirundi senior ne wajja baani bamajambere ne wajja abantu bayitirivu nnyo naye buli omu kwotadde waliwo basajja mivule listi nno mpanvu naye buli ajja akongokako yekka Alien Skin anaamalako oba nedda Progen Media tuwe endowooza yo kumukutu. Buli mulembe ogukyuka n'enzimba nayo ekyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba pulani eza buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7 esimu noti musanvu tano musanvu noti tano nya nya noti noti oba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu Kato Akura Construction Services Limited Zimba Uganda.